Omimbi asingo kuyimba mbali manyi nda kwa sa Pallaso. Mm. Na ati Pallaso tamanyi kaba. Eh. Ari Pallaso si. Ina kuongera mu. Ari kuze Pallaso si ayime moto kayime mu yeka mu kibache. Kumisipe ngulete de omimbi asingo kaba. Eh. Ari wona yo mita. Bayi mbaku gano uliranga ngogo ayimba kayimba no uliranga linga akaba. Eh. Kana kayimba kano kubaka itani anga. Ori nonya. I want to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. You are singing a medal. Baby, by it is a new conqua case side design. Never can be what you say about this side design. You belong to mother, baby, by your name, which you say come this side design. Okay, Mama Mazeko movie. What about Mayanja, Gerard Senior, Muganda Pallaso,
Mugana AK-47 Mugana kamion teri mukazi ge bali bantu teko oba mutwala aba amponyeza line mpambu ngabira ko ne Lwasa aba abona abona bambi Lwasa ngata tasobokaliwa ati akuba yotaga kantu ngakasuka ko wana Lwasa ameda gratulina anko Pallaso arina tuka butuswali machindi tusika mu busisi katona tunuzawana muinde dagala anko pyo musaji agaye muinde dagala mayanja family kolo Ekikolo ndi mu kirina era n'omusipi yagulese gwabakabi mwaguguze omusajja bintu bisonga zonna leka tyagala nze ebigambo by'omukolo yogera asonga gyoli abadde nti agumiza ensonga nga nze nzikiriza bukkiriza nga ngamba kyekyo obanga omuntu ayimba ennaku zina abaana bayimba balya mu voice bayimba ne kugana oli Nsonga sazi manya nyo nabalaba bogera nebamaliriza naye kandi pine tuguleta guli kugwetegereze guli ko title ya John Cena kwa WWF kwa dala kwa halali era bagu tuguza ku misipije like 8-9 years ago Long Beach California okay naye agame nto msipi abadde ayagala guwa abayimba naye kizabika kakati Kaguwa bakaba. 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 Agambe mwina ne chikolo. Chikolo. Mwagala kugema Lwasa. Agala kugema Lwasa. Chumbuze bibuzo. Neyo bada yogira abantu babiri. Buza ko Pallaso. Buza ko Pallaso. Buza kanini. Checho. Bwaba bwagambe checho. Lwasa omutidde tuyagala mwako. Mukebere olabe. Tukeberani. Tukeberani. Aya tubagala nyo webale kujja kuagira bagala ba Felix Stewart ne Roger ango Pallaso tubadde bumbi yo naye badde yakusaga bado tusaga nengera wo kitwala mbu bya dala gwa manyi yisikira mayachi mama big up from Weasel man is a good life good music Pallaso gonga mujje gonga mujje Jose Chameleon ninda kaje malabe ninda Lwasa Lwasa nkubira ako nakwa bangamba takaba sente mwagaba Lwasa ngeri nyali Ni yoki na kutandikira kuchi kuzabe manye kuzabe kabila Pallaso ngoa muwa ngoa muwa ko kuzabe muwa kuyajjanga